the Embassy of the United States of America. We are in front of the Embassy of the United States of America. Nkwaniriza na tegwe mukwano gwaffe atugoberera iranga nkujukiza nti subscribe. Updates Banansi begwanga eria DRC abawangalira mu America bagenze maso nokubanga Bekalakasa bano Bekalakasiza maso ga American Embassy nga eno eri Ottawa Bekalakasiza nga balaga obutali bumativu bano bagamba nti bakoyo okulaba United States nge supporting amaje aga Rwanda aga RDF agayamba abayekera ba M23 okubanti balwanyisa government ya Democratic Republic of Congo. Banansi bano begwanga era DRC babadde n'obusungu bungi nena kunyingi ne Bekalakasa maso ga Embassy eno abasinga balabiddwako nga bakuta ebipande nga kuliko obubaka bwe basindikira Embassy eno era abakuumi babadde ku Embassy nga tebabaganya kubaako kye bakola wabula abanansi bano aba DRC bakuta ebipande ne bafukamira maaso ga Embassy eno nga balaga obutali bumativu nga bayimba nga bagamba nti tukoye United States okuba nti supporting RDF okulwanyisa gavumenti ya DRC abamu babadde ne flags ne bendera zegwanga eria DRC nga bazesibyeko nga bazambadde bano bagenze maso nokubanga Bekalakasa nga sibasanyufu olw'ekitta bantu ekigenda maso mu Eastern Democratic Republic of Congo. Olunaku olweggulo nga bajasi begwanga eria abasambi b'omupiira begwanga eria Democratic Republic of Congo nga bano batuuse mu semifinals nga basamba ne Ivory Coast bagenze maso n'okulaga obutali bumativu nabo Bekalakasiza mu kisaawe mu ggwanga eria Ivory Coast abasambi bano b'omupiira ekifo ky'okuyimba National Anthem bakute ku mumwa omukono gwabwe ogwa ddyo gwakute ku mumwa ate ogwa kuno neba obugalo bubiri neba buteka ku mutwe nga balaga akabonera ak'emundu nga bagamba nti message gye babadde basindika nga akabonera ak'emundu nti omuntu bamutta kyokka ate tasobola kwogera tasobola kubaako kyakola okujjako kkiriza nattibwa silently. Kakati abasambi bano ab'omupiira ababadde nga si basanyufu terina omu eyatadde akamwenyu ku kumumwa terina omu eyabadde omusanyufu kujjako okulaga obutali bumativu abasambi bano kino bakikoze okulaga nti bayimiridde wamu n'abantu baabwe abali mu kutibwa mu Eastern Democratic Republic of Congo newankubadde ekitta bantu kigenda maaso Eastern DRC International Community ng'ekiraba ate ng'esirise tewali kyekola ne United Nations eyandiyambye ate nayo eri mu kubba golodi n'ebyobugagga ebyenjawulo kakati abasambi bano bagenze maaso n'okubanga Bekalakasa nga balaga obutali bumativu ngabalaga nti si basanyufu n'ekigenda maaso. Kochi waabwe Omufalansa naye yavuddeyo n'agamba nti bonga nga abasambi b'omupiira tebasupportinga ekigenda maaso Eastern DRC era kino bakikoze okulaga obutali bumativu okulaga nti international community ya sirika teina kyeyogera naye nga ekita bantu kyo kigenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo. Ng'okulanagana kuno kw'okukyagenda maaso mu Eastern DRC abayeekera ba M23 gye buvuddeko bavuddeyo ne bakkiriza ne bagamba nti ffe tetujja kuyimiriza okulwanagana singa gavumenti ya Felix Tshisekedi ekkiriza okuteesa. Abayeekera bano bakkiriza ne bagamba nti bajja kuyimiriza okulwanagana singa gavumenti ekkiriza okuteesa. President Felix Tshisekedi yalemedde ku n'agamba nti tajja kuteesa n'abayeekera bano aba M23. His Excellency Felix Tshisekedi mu bukambwe obungi yagamba nti
ajja kozesa buli kyakulwanyisa kyonna, ajja kozesa amaanyi gonna galina okulaba nti asaanyaawo ekibinja kino ekyabayeekera aba M23 ng'okulwanaganako kukyagenda maaso Eastern Democratic Republic of Congo mu bitundu ebyenjawulo okuli Sake, okuli Nyirangongo, okuli Kibumba, Beni n'ebitundu ebirala ebyenjawulo ng'okulwanaganako kukyali kw'amaanyi naye nga ddala mu kitundu ekya Sake abantu bo badduse dda ne bafuluma ekibuga kino ne bayingira ekibuga ekya Goma. Bantu bano balabiseeko ng'abaana abato, omwana omuto w'emyaka 10 ng'aweese omwana ow'emyaka 5 mutowe ng'amusitudde newaba nga tamusobola nga talina kyakola okujjako okuweeka munne ne badduka ekibabu mu kitundu ekya Sake nga bamaama nabo bongedde okuba nga baseparatinga n'abaana baabwe. Abasinga abantu mu kibuga ekya Sake badduse maka gaabwe, abalala tebakyamanyi eka ne mu kibira olw'ensonga nti embeera eyongedde okusajuka mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Stay tuned. Don't forget to subscribe.